So subscribing ayo bale nnyo katonda agende maaso n'okuba nti akuddizaawo byonna bagenze maaso n'okubeera ng'oteekamu ne data yenna agende maaso n'okuddizaawo mwana wattu mu ngeri ennungi. Lwaki tugenda tulira ebintu ebyenjawulo bigenda maaso kutambula mu ggwanga omuli enteekateeka eya Fred Kulumbi okuba nti agenze maaso n'okuba nti ayimbuddwa okuva mu komera gy'amaze kumpi emyezi 3 n'agenda maaso n'okuba nti ateereddwa wali obukakuzi bagenze maaso n'okumuteekako era n'ekifo ekiba kyagenze maaso n'okuddamu ayika ebigambo byagenze maaso n'okweyogera n'agumya bannayuganda n'abamutumusi n'abagenda maaso n'okumuwagira nti akadde konna konna agenda beera nti anjira enteekateeka empya n'ebimu ku byayogedde genda beera nti genda maaso n'okubeera nga bikutegeeza ogende maaso n'okuba nti omanya biki ebigenda maaso n'okubeera nga bitambula. Ngenda kuba nti kubulira omu ku bakulisa bagenze maaso n'okuba nti bamuteereddwako mu nteekateeka ey'okuba nti bamukugera obutaddamu kubeera nga agwa mu kakodyo ak'okuzza omusango era n'emisango egyamuvunaana gyonna ngenda beera nga gikwanjulira ogende maaso n'okubeera nga ogitegera. Tugenda koko mu kibiina kya Nuupu ensagga eyaguddeyo oluvannyuma omubaka omukyalo w'Emityana majiddwa nga Joyce Baagala munnamawulire yagenze maaso n'okuba nti yagiddwayo era ng'omulamuzi amanyiddwa nga Emmanuel Baguma wali mu kkooti enkulu Emmende weyarangidde nti okulonda kwe yagulirira n'ebirala byonna ebigwa mu kkowe eryo era nti okulonda kugenda beera nga kuddibwamu mangu nnyo era n'alagibwa agende maaso n'okubako ensimbi zaliira. Ngenda kubulira lwaki kino kikolebwa era nsonga kyeviiddeko ababaka ba Nuupu okutandika okuba nti baggibwayo lwaki kikolebwa lwaki abaani abakikulembedde ngenda beera nga mbakutemeratemera ate mpozi njasembya yaliko minisita w'ensonga z'eggwanga erya America amanyiddwa nga Powell ngenda beera ti naye mutematema ogende maaso n'okumutegeera lwaki yagenze maaso n'okwatika oluvannyuma lw'okwati bambi mulamu esi eno yagenze maaso n'okuba nti yavudde wiiki eno ng'egenda maaso n'okuba ng'etambi ennaku z'omwezi 18 omwezi guno mwana gw'ekkumi bwete kkooti obuyinza mu ggwanga erya Turkey byabadde Butuluki bavaayo ne bategeeza nga bali bamaze okukkiziganya okuba nti bayimbula omusibe eri agenda maaso n'okukwatibwa ng'emisango egyamukwatisa gyali ebiri okwalika gya cyber crime ate mpozi n'omusango okubeera nti yawangalira mu ggwanga erya Butuluki mu ngeri emenya amateeka nga talina visa ayina ekintu yali awangalidde nnyo mu ggwanga eryo nga talina biwandiiko bimukkiriza kubeera nti awangaliramu nga naggamu 2019 baliko ebbago lye baayisa eri agendamu okubeera nti mwana attu buli mugwira yenna agenda maaso n'okubeera nti afuna ebiwandiiko ebipya ne visa empya emukkiriza okubeera nti awangalira mu ggwanga eryo. Kakati nno omukulu yali agenze okuzza obujja visa ye n'emu ku work permit emukkiriza okubeera nti ngabeera mu ggwanga erya Butuluki n'agenda maaso n'okubeera nti yakwatibwa era nga myezi kumpi 3 agenze maaso n'okubeera nti agimala mu nkomyo wabula mu kumuta amu ku basinze okubeera nti bakola ennyo kwe kuli munnamateeka ava mu ggwanga erya Butuluki amanyiddwa nga Adnan Sahini yagenze maaso n'okuyimirirawo n'ateeka n'akozesa etteeka ery'ensi yonna erigenda mu maaso n'okuwa ekyanyi omuntu yenna omunaanyi w'obubudamu gwe balowooza nti azizza omusango ng'asibiddwa mu nsi etaliiye okubeera nti mwana wattu agenda maaso n'okubeera nti ayimbula era etteeka lye bagenze maaso n'okumuteeramu baliyitira international protection erigenda maaso n'okubeera nga litwala lumbuye ng'omunoonyi w'obubudamu era akkizibwa okubeera nga atambula nga bw'ayagadde wabula ng'ekitongole ekya United Nation High Commission kigenda maaso n'okubeera nga kimuvunaanyizibwako mu kadde ekitongole kyekivunaanyizibwa balefugee mu nsi yonna kigenda maaso n'okumuvunaanyizibwako era kigenda beera nga kimuvunaanya n'ensi gyagenda okubeera nti agendamu etteeka lye bakozesa ndikubulidde erya international protection era nga omukono yali esibwa mu kukomera erisibwamu abagwira naddala bagenze maaso n'okukwatibwa misango egy'obutana biwandiiko erimanyiddwa nga eryako kali mu ggwanga erya Butuluki gye bagenda maaso n'okuba nti bamusibira era no bantu bajja bagenze maaso n'okugera ebigambo buli kyanga akwatibwa nga n'abasinga balowooza nti ddala akomezeddwawo ddano mu ggwanga erya Uganda wabula okusinza ku minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebera eggwanga era ng'ono ali kudda oluvuganya erya shadow minister amanyiddwa nga Mwadan Kunyingi yagenda maaso n'okuvaayo n'akwatagana n'amateeka abalala b'enjawulo mu ggwanga erya Butuluki ne bagenda maaso n'okutandika okuba nti bakola process ey'ebiwandiiko ebyalugendeddwamu okubeera nti Fred Kulumbi agenda maaso n'okuba nti ayimbulwa n'okufuna eddembe n'obutawalizibwa kubeera nga lizibwa mu ggwanga erya Uganda kuba singa n'agenda maaso n'okuddizibwa etteeka erifuga abanoonyi b'obubudamu mu nsi yonna ligenda beera nga mwana tugenze maaso n'okumenyebwa y'ensonga lwaki Butuluki yagenze maaso n'okukkiriza okuba nti omusajja ono ng'eyita mu tteeka na international protection okuba nti mwana tubagenze maaso n'okuba nti bamutadde wadde nti bino bigenda mu maaso emisango tegyagenze maaso nakuvaayo gyamuvunaanibwa okuli emisango egy'okulwa mu ggwanga eryo nga talina biwandiiko ate mpozi n'omusango gwa cyber crimes gavumenti ya Uganda gwe yawamba egamba nti ono yayima ku mikutwe gyamutimagana n'agenda maaso n'okukeera ebigambo eby'enjawulo mwali ebyokkonjera n'okubika omukulembeze gwanga ne kabaka wa Buganda ate mpozi n'okubeera nti mwana attu era atandise okubeera nti ayita amawulire boge balowooza nti gaali gagezaako okukuma abantu okukumamu omuliro mu bannansi b'eggwanga erya Uganda abawangalira mu ggwanga erya Butuluki era okuwaabo kunegenda maaso okutuuka mu b'obuyinza mu ggwanga erya Turkey wala obuyinza bagenze maaso n'okuba nti beekebejjezza obujulizi bwonna nga Uganda alemerera okubeera ng'ereeta obujulizi olumika Fred Kulumbi yakazibako ennyaera ya Chemical Ali nti agenda maaso n'okuba nti azza emisango egyo nga bagamba talina misango gonna gegenda maaso nakubeera ngazza wabula ekimuvunaanibwa bakyageza okuba nti banoonyereza naye ng'ebiri egyakasiddwa nti egiyinza okuba nga gimuvunaanibwa kuliko gwa cyber crime okuddiza emisango ku mitimbagano ate mpozi n'omusango gw'obutaba na biwandiiko okula mu ggwanga erya Turkey ng'ate kimenya tteeka ng'embeera yonna begenda maaso n'okubeera ng'etamba naye twagerako ko n'ambasada w'eggwanga erya Butuluki mu ggwanga erya Uganda amanyiddwa nga Karima
manyiddwa nga Karima Rapi yagenda maaso n'okutegeeza nti omusajja otalina musango wabula akusigala ng'agenda maaso yagisigala maaso n'okubeera nti mwana wattu agenda maaso n'okubeera nti mwana wattu alondoolwa n'okubeera nti alabibwa mu kifo ekyo walina okubeera nti agenda maaso n'okubeera nti abeera so nolwekyo ndowoozamuko ekyokubeera nti muku ebyagenze maaso n'okuba nti bivaayo okutuuka kuba nti omusajja ono yagenze maaso n'okuba nga nti bannabuyinza mugwagera takibagabe bo tebamuyinaako buzibu ekyokuba nti Frederick Lumbi yagenze maaso n'okuba nti yateereddwa era boga nti bamuyinaako buzibu n'emisango tegiriwo kiyinza kubeera nga kyogerwako nti yagenze maaso n'okubeera nga yagizza wabula bakyagenda maaso n'okumukuuma nga batekyatuukawo mu 2018 okuvubuka amajiddwa nga Jamal Khashoggi munnamawulire yali owa Saudi Arabia lyawangwalira mu ggwanga erya America wali ageze mu ggwanga erya Butuuki yabeera mukazi we n'agenda mu embasi y'eggwanga erya Saudi Arabia gye bamukwatira ne bagenda maaso n'okumuttira era obuyinza mu nsi yonna bava ne bavumira gavumenti ya Butuuki okubeera nti yavaayo okubeera nti protecting omuntu alinga omunoonyi w'obudamu kati okuva olwo bagenda maaso n'okubeera nti batya era Frederick Lumbi wagenda maaso n'okusula bagenda maaso n'okubeera nti teteekawo obukuumi ate mpozi n'okukenenya okulaba nga tatuusibwako obulabe okutuusa ekitongole kikye nagamba ekituvunaanyizibwa ku banoonyi b'obudamu bwe kigenda okubeera nga kimugyayo kubaka kye kimuvunaanyizibwako era ttaka obuvunaanyizibwa bwayo bugenda maaso n'okubeera nga bukendeera eri omusajja Frederick Lumbi agende maaso n'okukwasibwa ekitongole kivunaanyizibwa ku banoonyi b'obudamu obayita abamu ku babundabunda okubeera nga kigenda maaso n'okubeera nga kimukwasaganya olw'ensonga nti musajja wattu akadde kano alinga munoonyi w'obudamu talina wasobola kudda kubanga eggwanga lye omubeera eriyo yakubeera nti mwana bamulinze kuba ne poliisi yavuddeyo negamba nti emisango 15 gye bagenda okubeera nti mwana bamuvunaana okubeera nti mwana wattu bamuvunaana okubeera nti mwana wattu agenda maaso n'okubeera nti ateekebwa mu mbuzi ekugga emisango 15 Fred nanga yayogera dda eraga nti bannasambugo okubeera nti omusajja oyo bagenda maaso n'okuba nti bamukwata singa bana bamufunye mu ggwanga erya Uganda bajja beera nti bamusima mbuza mu mateeka naye kyaleka kikalubyemuko olw'etteeka erifuga abanoonyi b'obudamu mu nsi yonna eritakkiriza kuwaayo omuntu yenna naddala ateebereza okubeera mu misango gy'ebyobufuzi eri eggwanga lye kuba baba bagenda mutulugunya ekiro kinnye eddembe ery'obuntu ate nga abazungu be basinga okubeera nti bawa ekitiibwa eddembe lye abasinze okukola mu musango guno okubeera nti omukulu ono agenda maaso n'okubeera nti atibwa n'okufuna eddembe lye kuliko omuwadaku nnyingi y'omu ku bannamateeka abakulemberamu enteekateeka eyo genda mu ggwanga erya Butuuki ko Francis Zaake no kamishona mulamba wa parliament yagenda maaso n'okola ennyo Lubba Kyagulanyi Ssentamu ng'ayita mikwano gye gy'ebera eggwanga ne bannamateeka abakulembedde Amsterdam bagenda maaso n'okola enteekateeka yagenda maaso n'okuteekawo embeera gattako bannabyabufuzi abali ebera eggwanga ne bannayuganda abali mu diaspora abagenda maaso n'okola ennyo okulanga Frederick Lumbi agenda maaso n'okubeera nti mwana twanunulwa gattako munnamateeka w'eggwanga erya Butuuki amanyiddwa nga Adnan Sahini yagenda maaso n'okukola ennyo okubeera nti embeera egenda maaso n'okubeera ng'etambula lwaki Frederick Lumbi yandibanga yafunye obuwanguzi mu nteekateeka ey'okuba nti agenze maaso n'okuba nti yateereddwa amateeka gafuga eggwanga erya Butuuki agenda maaso n'okuba nti gatambula galaga nti omuntu yenna oba okwatiddwa misango gy'okutabuna biwandiiko oba kyekuza ku misango gyonna ng'oli mugwira bakugoba mu ggwanga erya Butuuki okumala emyaka 5 nga tozzeemu kulinnyamu oba ekitono ennyo emyezi 3 nga tozzeemu kulinnyamu oba kuba fine era singa omalamu bakukwata ng'omazeemu omwezi mulambi atolina kiwandiiko bakuba $5 myezi 5 giba $9 ate myezi 6 giba $10 myezi 7 giba $10 ate empezi 8 giba $12 embeera yonna ogenda maaso n'okitunuulira Frederick Lumbi tebannagenda maaso nakubeera nti mwana attu babeerako omusango gwonna gwe bamuteekako wadde nti n'okumugoba mu ggwanga erya Butuuki tebannamuteekako akakulizo kakubeera nti bamugoba mu ggwanga erya Butuuki agende maaso n'okubeera nti alivamu waliwo ebintu bingi ebigenze maaso n'okuba nga birowoolezebwako mu kadde kano okuli okuba nti bannayuganda bangi bava ne bagenda maaso n'okukubira enduulu eryensi yonna okuba nti Frederick Lumbi agenda maaso n'okuba nti ayimbulwa era bangi baasona ensimbi ezaali $400 gy'ensimbi eza $1 okuba nti baziwa bannamateeka mu ggwanga erya Butuuki okubeera ng'ateebwa wabula munnamateeka ow'eggwanga erya Butuuki amanyiddwa nga Damel yagenda mu maaso n'okuba nti ensimbi ezo yazira otuuka bafuna Adnan era amawulire gafuluma ne galaga nti omusajja oyo yandibagenda kukwatibwa atwalibwe mu ggwanga erya Budaaki gy'abagenda maaso n'okuwangalira tekyasoboka naye nga obuwanguzi bwonna bwatuuseewo bwalaze nti abali kudda oluvuganya bageze maaso n'okutuuka ku buwanguzi olw'embeera y'okuba nti badde bo balwananye okuba nga Frederick Lumbi agenda maaso n'okubeera nti ava mu nkomyo kyandibanga kyagenze maaso n'okutuukirira embuto ya social media nagyo yennyini gibadde kigenze maaso n'okuba nga gigwa kuba Frederick Lumbi agenda maaso n'okuba nti yagwa tukubaddeyo ku muntu wa muzinzi asobola okuba nti ayogera na mutima kigambo kinakiyimirirako bonna badde bakangana okuba nti Frederick Lumbi yagenda maaso n'okuba nti yali akwatiddwa emikutu ya social media yali gyagenda maaso n'okuba nti gyaddirira oba ogenze maaso tematema ensonga era nga tokyali omuntu wa muzinzi buli ayogerako bamugamba naye bajja kukwatanga lumbuye empisi bagambe okutya kujja ku mutwe ya social media nga naba tebajja kyesiga bulungi oliwo abayogera ku social media aba yeekwese oba agenda maaso nakubeera nti mwana attu tayogera linnya lye ekintu ekyobulabe ennyo era nga n'abagenze maaso n'okubeera nti boogera social media okuva lumbuye yakwatibwa abasinga bagenze maaso n'okuba nti balekera banafuyizibwa mu mbeera zonna nga bezigenda maaso n'okuba nga zitambula bana basinze okuba nti bafunamu abalala okuliko mubaka
Francis Zake yalubirirwa agenze maaso n'okuba nti akifuna oli agenda mu ggwanga erya Butuluki yasuubiza n'agamba nti yagenze kubeera nti akolera kubeera nga Fred Kumbye agenda maaso n'okuba nti ayimbulwa wadde nti ensi yamusekerera n'abika akituuseeko mwadanku nnyingi tagenda sigala kyekimu okuva ky'omubaka wa Chadden East wakusigala nga wamaanyi kuba misango gyonna yabadde agenda maaso n'okuba nti yeetawulawo kibiina kya Nuupu kiraze amaanyi kubanga kirwanidde omuntu wakebera eggwanga n'agenda maaso n'okuba nti abaako kyatukako ate nga mpozi gattako ne bannayuganda bali mu diaspora bagenze maaso n'okuteekawo embeera ey'okubeera nti mwanattu bafuna obuwanguzi baani abagenze maaso n'okuba nti tebafunyeemu ebitongole ebyokwerinda mu ggwanga erya Uganda byava ne bitegeeza nti Fred Kumbye agenda kubeera nti akomezebwa munda mu ggwanga erya Uganda era nti gavumenti y'eggwanga erya Butuluki yakkiriza okubeera nti emuleeta abo nno bakubyemu ebituli amu ku bakulembeze baminisita ab'enjawulo bava ne boogera Fred Kumbye ndi baali mu ggwanga erya Uganda bagenze maaso n'okuba nti bakoze roosi ekino kitaddewo akaseera akaziminyeera eggwanga erya Uganda okuba nti ebitongole ebyenjawulo ebirwanyizi by'eddembe bigenda beera nga bitandika okubeera nga bikityako eriiso George olw'okuba nti batuuka n'okuba nti munnayuganda ate okudda mu ggwanga lye ate Uganda bagamba nti erimu eddembe byonna bigenda beera nga bibeera nga bissa eggwanga emabega olw'ensonga nti abanoonyiboobudamu bagenda kutya okubeera nti bajja mu ggwanga erya Uganda n'abawaayo akasimbi kagenda eri abanoonyiboobudamu bagenda kutya okubeera nti bakawaayo olw'ensonga bajja kugamba nti ate buli bange eggwanga lyetuwa ensimbi lirwanirwa abanoonyiboobudamu ate bwe tubafuddeyo okubeera nti bannanti bagenda maaso n'okuba ku bannayuganda abali ebweru eggwanga ate bannayuganda bali bati okujja mu ggwanga ogambutete eggwanga erisobola okubeera nga lisenza abanoonyiboobudamu ekyokubiri ekyokuba nti ate n'ekitongole kya polisi nakyo kyennyini kyagenda mu maaso n'okuba nti kyapa kukwogera ensonga naye kyandiba nti kwemu ku ebyo byagenze mu maaso n'okuba nti mwana tubivaako ezisake mu ggwanga erya Uganda kye kigenda okubeera nga kiddirira mu ggwanga erya Uganda kikyokubeera nti Fred Kumbye agenda beera nti akwasaganyizibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku banoonyiboobudamu mu nsi eno agenda mu maaso n'okubeera nga atwalibwa eyo ekyokubiri wakubeera nti agenda mu maaso n'okuba nti yeekennenyezebwa okuba nti bazuula obulamu bwe yagamba akyali fiiti nnyo wadde nti ebitongole ebyenjawulo byegambyeko okub'ekitongole ekya United Nations High Commission for Refugee kyavudde nekigamba kigenda beera nga kimwezza ekitongole etteeka erya International Protection ligenda beera nga nalyo lyagenze mu maaso n'okuba nga etuuka ku buwanguzi babuloga ab'enjawulo adde bagenda mu maaso n'okwogera amafuukulende mu byali wano mu ggwanga simanyi ali ggulu abo n'abanafuyiziddwa dda bannabyafuzi adde beesibirwa gwa Nagamba okuli omubaka ow'amasekati aga Kampala Mohamed Nsereko yavaayo n'agamba nti Fred Kumbye asaana okubonerezebwa yandimandi naye kaaweddemu olw'ensonga nti Kumbye okuvaayo kwe genda beera nti kunafuya nnyo tulowooza nti abadde eri mu kkomera nga talina byagenda mu maaso nagoberera era abadde alina engeri gyabigoberera tebibadde bya vasho n'abadde agenda mu maaso n'okubeera nti agenda mu maaso n'okubeera nti abigoberera Fred Kumbye wakubeera nga atandika obulamu obujja mu mbeera yonna yonna wadde nti otwogera bukakuzi bamutaddeko bakubeera nga tatambula kubeera nga asuka waalina okubeera nti abeera talina kubeera nga asukawo alina okubeera nti mwana attu asaba olukusa okubeera nti agenda mu maaso n'okubeera nga atambula talina kubeera nga ataye kusukka ekifo alina okubeera olw'ensonga ebyokwerinda bye balina okubeera nti babirondoola ekyokubiri talina kubeera nti ava mu kifo mu nnyumba oba wooteri waalina okubeera nti awanga alina kubeera nti abeera mu wooteri oba wabwere okumala ekiseera ekigere kuba emisango akyagirina bakyagimutaddeko bakyagamba emisango kyagirina kati talina kubeera nti ava mu maka we yazze oba talina kubeera nti ava mu wooteri wagenda okubeera nti asula singa n'abasuse mu wooteri ebyonna babimutaddeko ekyo bamugambye talina kubeera nga addamu okwenyigira mu kintu kyonna ekyobumenyi bw'amateeka ekiyinza okubeera nga kimuviirako okubeera nga atakwatibwa kuba emisango akyagirina emisango bakyagimutaddeko tebannagamba nti yajeerezeddwa akyagenda mu maaso n'okubeera nti aba nagyo naye nga ambaasada eggwanga erya Turkey mu ggwanga erya Uganda amanyira nga Karen Alipo yategeeza nti mutuufu nnyo etteeka erya International Protection etwagenze mu maaso n'okuba nga tukozesa okubeera nga twadde lumbuye eddembe lye agende mu maaso n'okubeera nga yeetaya polisi ya Uganda ekyamulinze misaa 15 gyegambye yagenda okubeera nti emuteekako egende mu maaso n'okuba nti emuvunaana kati embeera eriwo egenda mu maaso n'okutambula bannayuganda bangi bavudde ne boogera ensonga ez'enjawulo okuba Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'ayogera David Lubongoya yagenze mu maaso n'okuba nti yavuddeyo n'ayogera n'agamba atuse ku buwanguzi bw'amaanyi Francis Zake yagenze mu maaso n'okuba nti ayogera bannayuganda bangi bagenze mu maaso n'okuba nti bayogedde ate ne batali bannayuganda bagenze mu maaso n'okuba nti bayogedde kusogoza Frederick Lumbuye ng'embeera bwegenda mu maaso n'okubeera ng'etambula wagenda mu maaso n'okuba nti obwa TV Uganda embeera yonna Interpol babadde bagezezaako Interpol ne gavumenti ya Uganda egattako n'eya Butuluki baali bagezaako okuba nti bateeseganya okuba nti Frederick Lumbuye agenda mu maaso n'okumezebwa mu ggwanga erya Uganda n'ebyo byonna byagenda mu maaso n'okuba nti batumya etteeka erya International Protection ne bagamba tuufu talina kubeera nga tisiba mu ggwanga erya Uganda kuba kiba kimanya amateeka oba ogenze mu maaso n'okutemaatema ensonga ng'obulamu obugenda mu maaso n'okubeera nga butambula kati nno byonna byonna nga bitadde ku mabbali Frederick Kumbye yagenze maaso n'okutegeezebwa nti obulamu bwe ali 100% fit wadde nti ali weak ebbanga lyamaze ng'agenda mu maaso n'okuba nti ali mu kkomera agambye nti kikondedde nnyo gy'ali n'agambye tagenda beera nti apondoka wakusigala ku mulamwa era wakusigala alemerako okubeera nti ensonga zonna azikwasaganya agambye nti yasibibwa ennaku ze bamusibye zamaze mu nkomyo kumpi myezi 3 agambye yakosebwa nnyo wadde nti ye obulamu bwe akyali 100% fit
n'agamba nti naye nti yakozesebwa nnyo era kontideni eryagenda mu maaso n'okubeera nti yamukubwa, wabula agamba nti naye tagenda kubeera nti apondoka wakusigala ng'alemedde ku ndaayi, wakusigala ng'agenda mu maaso n'okubeera nti afiirawo okulaba nti embeera agitereeza. Asuubiza bannayuganda n'abantu bonna amagala musena n'agamba okubeera nti asigala akola live ze naye agenda zikola mu ngeri eri professional era agenda zikola mu ngeri ey'okubeera nti ayogerako n'ab'eŋŋanda ze okutuusa ng'ekitiibwatezo kye bamuteekako mu ggwanga erya butuuki ey'okubeera nga tasiza musango kigenze mu maaso n'okuba nga kiyimirizibwa. Agambye tagenda pondoka wakusigala ng'ayogera kyasaanidde okuba nti ayogera n'okola nti tamenya mateeka kuba kyalina emisango naye nga communicatinga n'ab'eŋŋanda ze mikwano gye ne famire ye wagenda mu maaso n'okwogera nabo naye ng'ekigula oluggi tanagenda mu maaso nakyogerako ndiba agenda beera nti akitandika, wabula agambye yasigala nti acommunicatinga ne famire ab'emikwano n'abagizi be wakusigala ng'agenda mu maaso n'okwogera nabo ng'ajjukira okwakuliza bamutaddeko bwakuba tenyigira mu mikuza musango gonna gonna. Ye munnamateeka amanyiddwa nga muwadaku nnyingi agamba omusajja ali fiiti nnyo era afunye n'ekifo ekipya wagenda ogira nga awangalira olw'ebyekolinda bye. Agamba nti bamuyigga okubeera nti bamutuuzaako obulabe ne gavumenti ya butuuki tetutte naye egambye ekyamuyinamu 5 era ekyagenda mu maaso n'okumuwa obukuumi okulaba nti tafuna kyamutuwako n'ekyatuka ku Jamal Khashoggi mu 2018 ebenda bagenda mu maaso n'okubeera nti babitereeza okulaba nti bulamu bugenda mu maaso n'okuba nga butambula. Banne abasinza okufunamu bengenda okubeera biki ebyasinze okubeera nti mwana tubirabikira mu nteeseganya zino babira byalabikidde mu kutakwa Lumbi ekyekigenda okuddako. Lumbi yagenze mu maaso n'okuteebwa, bannayuganda mwasanyuse bangi mwayogedde, bannamawulire bangi bagenze mu maaso n'okukola article ez'enjawulo, buli mukutu gwagenze mu maaso n'okwogera kyekigenda okubeera nga kiddako. Lumbi evanyera okuba nti yateereddwa. Ekisooka Lumbi yagenda beera nti afuuka amaanyi nnyo era ekitongole ekimanyiddwa ng'ekya United Nation for High Commission for Refugee agenda beera nti afuuka amaanyi nnyo. Omusajja Fred Gumbi kuba ajja bufula ne ambassador ajja beera nti afuuka ekyokulabirako eri ensi, ajja beera nga ebitongole ebijalo ligenda mu maaso n'okuba nga bivaayo muyambe era manyi agenda afuuka omulangizi w'eddembe ow'enjawulo mu nsi yonna. Agenda beera nti ayongera okukozesa eddoboozi lye, agenda kwongera okubeera nti akozesa emikutu gya mukwanira wala ogenda mu maaso n'okutuusa obubaka bulwanira eddembe n'okwanira omuti ennaanyigiriza kyekisooka. Ekyokubiri Fred Gumbi agenda beera nti mwana twatekawo embeera ey'okuba nti eddoboozi ligenda beera nga liwulirwa nnyo wabanga asiibwa ku nsonga ezigamba nti zeekuusa kuba nti yali ayogera agambye ati si matuufu n'agenda maaso n'okuba nti yasiibwa. Ensi eno egenda muteekako eriiso George era emikutu gy'ambalo ennyingi gigenda beera nti tandika okubeera nga gimukyaza, bagenda tandika okubeera nti bamukolako article ez'enjawulo, bagenda tandika okubeera nti mwana tubamugoberera, bagenda tandika okubeera nti beekenenye n'abo baali balowooza nti Lumbi tali serious bagenda tandika okumuteekako nnyo omwoyo bagabe ti Lumbi ono alabika alina ensonga olaba gavumenti namba yagenda maaso n'okubeera nga agisatiza. Ekyokubiri agenda kubeera nga asitula social media kyekigenda okuddako wanadde ku mutimbagano ati bagenda kuddamu okufuna essuubi ku social media osobola okubeera nga ostandinga nayogera ensonga ntuufu. Agenda beera nti ayogera ebirimu abannayuganda, agenda beera nti ebirimu abantu omuntu anyigirizibwa, agenda maaso n'okubeera nti agenda maaso n'okubeera nti abyogera ate n'emikutu gya mutimbagano gigenda kuddamu okubeera nga giyitimuka. Mu ggwanga erya Turkey bagenda kubeera nti nabo bongera okubeera nti bamwetegereza nnyo, bagenda kwongera okubeera nti bamwetegereza nti omusajja ono lwaki gavumenti ya Uganda emuyinamu interest, bagenda mwetegereza nnyo ebbanga lyonna okulaba nti lwaki bamuyinamu interest. Nuupu agenda beera nti addamu okufuna amaanyi ebweru w'eggwanga olw'ensonga nti agenda beera nti efunye omwogezi yagenda maaso n'okuboga. Jjukira okuva Lumbi yakwatibwa Nuupu yali agenda maaso n'okunafuwa mukko mu diaspora, bagenda kuddamu okuba nti bafuna amaanyi mu ngeri emu bw'eddala. Eddembe ly'obuti kigenda beera nga kyongera okulagirwa mu nsi eddembe ly'obuti mu Uganda like likyali wansi lyetaaga level okuba nti erinnya mukko byonna bigenda beera nga birowoozebwa mukko kuba okwatibwa kwa Lumbi n'okuteekebwako emisango ne gavumenti y'Uganda okuba nti ali emu esuuze. Agenda beera nti mwana waffe agikubamu ebituli era agenda maaso n'okulaga ensonga enjawulo. Abali ku oluvuganya mu ggwanga erya Uganda bagenda beera nti bafuna omuzinzi wabe bagenda maaso n'okubeera nti boogerera era bakwongera okwogera ennyo nga balifaringa ku kya Fred Kulumbi bonna baddemu amaanyi ku oluvuganya bakuddamu okufuna amaanyi bagamba ba Fred Kulumbi agenda maaso n'okuyimbula lwaki nze sigenda maaso nakubanjogera ekinuma ku mutima ngaali emabega kibadde kiri nga buli yayogera ku oluvuganya agenda maaso n'okubeera nti atiisibwa. Ekirala Lumbi wakwongera okuba nti yeeyongera mu struggle ze wakuba nti yeyongera okwegatta ku struggle era musuubirwa okudda nga w'amaanyi singa n'abagenze mu nsi walina okubeera nti agenda beera nti ayongera okuba nti akikuba ebiera ebintu bingi genda beera nga bikyuka kudda oluvuganya ate n'oludda oluvuganya lubadde lubuliddwa omuntu agenda maaso n'okuba nti aloogerera ebintu ebikola amakulu. Kyekigenda beera kwandi bagenda maaso n'okuba nti bamulwanyisa n'abamwogerera bagenda kuba nti bagwira ddala wansi, bagenda kuba nti mwana tubaddira ddala wansi, bagenda kwebera, bagenda kulegeya, bagenda kunafuyizibwa ddala olw'ensonga nti wadde boogerera agenze maaso n'okuba nti avuddeyo n'addamu okuba nga adda ku ssiini. Social media yokka yamaze dde okusikowalinga kyembakakasa egenda situka nnyo, egenda kuba yamaanyi nnyo nga biseera bya campaign egenda kuddamu okuyitimuka olw'ensonga nti agenda ogyogerako agenda mu maaso n'okuba nti agizizza engulu kuba yali yaggwa ebyaddala social media yali yaggwa ng'emibutu gyonna gyagwa kuba Fred Kulumbi waatali
emikutu gyali gyagenda maaso n'okunafuizibwa ate nga jukani Facebook yenyini baginafuya olw'ensonga nti abagirako mu ggwanga erya Uganda ng'abantu bakikozesa ne bakikozesa mu ngeri y'ebubba ate byonna byagenda maaso n'okuba nga biddako era wakwongera okubeera nti abwaggula obwakuba bonna ate bagenda maaso n'okuba nti bamwogerera ng'embeera bwegenda maaso n'okubeera nga etambula ebyensembi ayo producer wange agenda kuba nti ampaako ku bigenda maaso mu kibiina kya NUP okuba nti abaka ab'enjawulo batandise okuba nti bagibwa mu bintu ebitategerekeka nga namawulire Joyce Baagala yagenda maaso n'okufuna obululu obwali 600 n'awangula minisita amanyiddwa nga Judith Nabakobe yafuna obululu obwali 400 ekyewunyisa nti omulamuzi Emmanuel Baguma yabadde nalangira Joyce Baagala tagenda kudda mu parliament ekyo nno kyandibanga kikamu kukkirira bino mbyogera siri munabyabufuzi wabula mpa prediction ya byobufuzi bw'eggwanga erya Uganda bantu abamu mulinzijukira emyaka egirijjako ne munga nti omusajja aliko kaawo n'agenda maaso n'okugera ensonga zino zandibanga ntuufu amu ku by-election zigenda okubeera nga zijja zigenda kwongera kubbika abo abawa emisango mu kooti zigenda kubabbika nnyo kuba abantu bagenda balaga obukyayi bungi nnyo abantu bagenda kubeera nti babakyawa nnyo abantu bagenda kubeera nti mwana wattu bagenda maaso n'okubeera nti bakoyera ddala era pasenti wabanga luli yafuna obululu 40 kuno agenda kubeera nti afuna 2 oba agenda kufuna 3 kuba bagenda kubeera nti bamuwangula nnyo ng'omusango gwagenze maaso n'okuba nti gwasingizibwa Joyce Baagala omuli ogw'okuba nti yagulirira abalonzi mukazi wa Toseni talina abadde mawulire bw'ate yasindikanga obubaka obutiisatiisa mu nkambi ya minisita Judith Nabakoba oyo minisita alina abamukuuma tiyamutiisatiisa n'omutiisatiisa mu kunaku olw'okulonda yagendanga maaso n'okuvuga abalonzi n'abajja bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne bagenda ne balonda emitiana ng'ate minisita yali avuganye ne minisita alina amagye alina eddoboozi alina buli kimu ddoozi olaba enkola bwegenda maaso n'okutambula era bangi bagenda kibakola olw'ensonga nti balemeseddwa okuba nti babawangula mu kalulu kati bagenda kudda makooti lwakuba nti ekyayambiddwa by-election egenda beera emitiana nze ndowooza nti Joyce Baagala egenda mukolera nnyo ne mu 2026 agenda kudda nti w'amaanyi egenda mukolera nnyo ojjukira engeri gye bayingira mu by-election omubaka Betty Namboze bwe yagenda mu maaso n'okujjaawo ne yeesoga parliament embeera nga begenda mu maaso n'okubeera ng'etambula so nolwekyo ndowoozamuko kulonda okwo kiyinza okubeera ndowoozamuko kulonda okugenda okuddamu naye nga NRM naye n'ensonga zo zageze maaso n'okuba nti yawadde lwakuba nti oza mbadde mpavyu yange ku nkola eyo ng'omulamuzi yageze maaso n'okuwamu ensonga ze minisita Nabakoba naye alina ensonga zaawa agamba nti yagulira abalonzi ok kiyinza okubeera nga kirowoozamuko yagenda maaso n'okuba nti yatiisatiisa abalonzi nakiyinza okubeera nga kisoboka mugeremu bwendala oba yagenda maaso n'okubeera nti mwana attu ate avuga abalonzi okuva mu disitulikiti ez'enjawulo mu bitundu ebyenjawulo n'abatwala emitiana ebyo nabyo biri tubirinde binize bigenda maaso n'okugwera ze nkuba kikigenda maaso nakubeera nga kitambula nze ndi analyst wa byabufuzi siri bwanu byabufuzi na kibiina kyengwamu wabula nkuba ki ekiriwo kyendaba nga sina gwe ntidde egamba nti yajogedde eki era sina kibiina kyempagira mu ggwanga erya Uganda nenze empandooza yange ey'ebyobufuzi wogitwala n'ogitwala wotagitwala n'ogireka kuba bangi abazze ne bakubira amasimu ne baŋŋamba musajja gwe kiwayogera kituukiridde wadde nga musooka banvuma ebigambo byali bitirivu nnyo nengenda maaso n'okwogera ensonga ate kilipu yange ogenda maaso n'okuba nti ojjukira n'otegeera byonna binagenda maaso n'okwogerako ng'olaba bitandise okubeera nti byesola so nolwekyo nze mpa ndowooza yange era mpa analysis yange ku kyemba ngenze maaso n'okunonyerezako n'okuzuula nakyo ekiri byayiri bangi ababaka bali kudoluvuganya bagenda kwongera okuba nti bakuba mu makooti abasinga bagenda kuba nti bagibwayo baddemu okulonda naye abasinga bagenda sigalayo era emisango ekisinga Joel Ssenyonyi bageze maaso n'okuba nti ogwe bakoze eki nabeeko n'omusango gwabadde mu bitundu eno ebyekyankwanzi era omubaka palamenti agenda maaso twala ekitundu ekyo badde bagala kuba nti bamugjayo nga mukulu Ssekajja agala mujjayo n'agenda maaso n'okuba nti yagenze maaso n'okubeera nti yasikadde so bwekyembeera negenda maaso n'okubeera ng'etambula bulamu bwayo bugenda maaso n'okuba ng'etambula so bwetyo kyendowooza kuze mpa nsonga zange era gwagamba nti oba onvuma oba onkyawa mpa nsonga zange unotereka kilipu eno ogenda maaso n'okugyetegeeza myezi 3 egirijja oliŋŋamba naye ng'obululu n'obugenda okulira mu by-election nga omuntu yawangula ne magini nene yandikomekeza ono yamuwaabira yalowooza nti ayinza okubeera nti ayitamu mu kalulu akokubiri bagenda muwangula nnyo era kagenda muyisawo byanza n'okwetamu ebyobufuzi mu ndowooza nga bwe njiina yenna yawaabye nga bamusinga mu kalulu kali n'addamu n'awaaba nga asobola osinga mu kano kijja bba kizibu nnyo okuba nti amegga bagenda mumegga n'enkoona enywe alijjukira emyaka egirijja nti mutuufu omwana yamukuba akalulu yani sigenda maaso n'okuyanga ekitambula so nolwekyo bwete embeera bwegenda maaso n'okuyanga etambula gwenda agenda maaso n'okuyanga ddala TV Uganda naye nga bwete embeera bwetambudde Monique Powell y'omu ku abo Powell yaliko omu ku mwana wattu yaliko minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'eggwanga erya America Colin Powell amujjukira obulungi yagenze maaso n'ofiira mu myaka gy'abali 91 era nga yaliko ye Foster General mu ggwanga erya America omusajja Foster General mu ggwanga erya America era muna bizinesi nnyo diplomat
mbeera nga bagenda maaso okubeera ng'etambula mu mbeera nga bitambula mbadde gamba omuvubuka omusajja amanyiddwa nga Colin Pauls yagenze maaso okuva mulamu ensi eno minisita eyasooka omuddugavu okubeera ow'ensonga z'eggwanga era ng'ono yazaalibwa ennaku zomwe zaali 5 mwezi ogwa April 1937 myaka 90 yagenze maaso n'okuva nagyo mulamu w'ensi eno diplomat muna business ate nga munabyabufuzi munamagye Foster General era nga ye minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'eggwanga ow'enkaaga mu butaano w'eggwanga erya America yaliko wakati wa 2021 mpaka 2005 ate nga mpozi yalikoko ye minisita eyasooka omuddugavu okubeera nti abeera minisita w'ensonga z'eggwanga era aliko y'omu kwabo eyatula ku kakiiko aka National Security Advisor we-16 wakati wa 1997 mpaka 1999 era nga ye chairman owe-12 atula akakiiko aka Joint Staff Chief of Staff w'eggwanga erya America mu myaka 1999 mpaka 93 muna Republican wakati wa 1995 mpaka 21 nga muna Republican ayina mukyala amanyiddwa nga Alma Johnson bwe yawasa mu 1962 ayina bano okuli Michael okuli Anna Maria ate mpozi Anna Maria noyo muzanyi ayina Anna Maria oyo naye ali mu business ate naba n'omukyala amanyiddwa nga Linda Powell oyo no muzanyi wa firimu gwanga erya America ye Michael Powell akulira ekibiina ekimanyiddwa nga ekya Federal Communication Commission mu gwanga erya America kuva 20 mpaka 25 yakikulembera mukko era nga omusajja olwana entale zaali ezijawulo yagenda mu gwanga erya Vietnam n'alwana yagenda mu gwanga erya Iraq n'alwana entalo zonna eza America yagenda maaso n'okuzirwanako ekyamutusa n'okuba nti yafuuka Foster General ow'eggwanga erya America akkirizibwamu nnyo omusajja abadde malirivu nnyo era abadde mulwanyi nnyo era yakulembamu n'olutalo lwa Afghanistan ne Iraq okuta Saddam Hussein yagenda maaso n'agenda mu kibiina ky'amawanga amagatte n'akakasa nti mutuufu Saddam Hussein yalina ebyokulwanyisa ebyobutwa era alina okugenda maaso n'okuba nti akubwa n'agende maaso n'okubeera nti mwana twagibwako Gulf yagyetabamuko ngigambye invasion of Panama yagyetabamuko ezo ntawuli entalo zonna Vietnam wakati wa 20 mpaka 25 yazeetabamuko okitegera okubeera mu magye yabeeramu wakati wa 1958 mpaka 93 ng'ali magye g'eggwanga erya America agenda maaso n'okuba nti aloni omusajja oyo amanyiddwa Colin Powell yagenze maaso n'ova mulamu w'ensi eno era abantu bangi bamukiikidde ensingo bantu bangi bagenze maaso n'okuba nti bakungubaga bantu bangi bamuvumiridde wabula Afghanistan bagambye nti omusajja yavaako okubeera nga yonoona ekyoto kya Buwalabu yagenda maaso n'okukitabangula omusajja Colin Powell yagenda maaso n'okitabangula ekimu n'eggwanga erya Iran naga nti omusajja oyo yanoona amawanga okuli Iran okuli eggwanga erya Syria ate mpozi n'eggwanga erya Iraq n'Afghanistan yagenda maaso n'okubeera nti agonoona gwagala okuba nti olanga naffe Budawa TV Uganda ojja bya tuyita ku simu ya 0753 24 7935 0753 24 7935 ogende maaso n'okuba nti ojja olange naffe ate nawe ayagala osomera videography kayagala okusoma graphics agala kuba nti oyiga ebya kamera ojja kuba ku simu eya 0753 24 7935 oba okubeera nti oyita ogende maaso n'okuba nti ofuna service tugiina gwagala olina emikolo gonna gwambaga tugaba service ennungi tugaba service tukubeerako ne office enjawulo kuba ku simu kuba tulina kamera ez'omulembe z'omanyi nga TV ogimanyi tulina kamera ez'omulembe sawa buli kimu kiba clear tukuwa omukolo gwo nga guwedde n'ogenda maaso n'okuba nti okuteeka buteesi waka n'ogenda maaso okutambuza obulamu essimu gy'oba oyitako ya 0753 24 omwami oyo anakwata wa lugezigezi ne wanakwata nga mujja kukkiriziganya mu mbeera yonna tugende mu maaso n'okubeera nga tutambuza obulamu ayagala osoma naawe osimu eyo mujja okozesa alina wayina emikolo naawe ayagala okulolanga naffe yita ku simu eya 0753 24 gende maaso n'okubeera nti ate omwana tukolera buli kimu alina omukolo gwambaga kwanjula birthday simanya baby shower simanya ate ngende eno simanya ngenda kukyala byonna tugenda beera nga tugenda maaso n'okubeera nga tubikwasaganya mpozi nga producer wange yalina kyalina okubeera nti ampa nsoma message y'abantu n'okubeera nti mbakonako ate mpozi mbadde njaga beera nga akiteera wano tugende maaso n'okubeera nga ate tusingana Saturday jja inshallah bulamu nga bigenda maaso okubeera nga bitambula ndikodde ensonga zonna ndabeko Kyagulanyi Center mu week eno babadde bali mu kubeera nti bamulumba mu ggwanga erya Kenya olwokuba nti yawagidde omuvubuka oli amanyiddwa nga Bob Babu yabadde agenda maaso n'okuba nti akonoonyeza akalulu wali mu Nairobi yabadde agenda maaso n'okuba nti amuyigira akalulu wali mu kitundu ekimanyiddwa ng'ekyambakasi yagenze maaso n'okugenda anoonyeza Babu Owino yabadde anonyezaako nejjukira Babu Owino omubiri yali 2018 yagenda maaso n'okuba 2019 yagenda maaso n'okuba nti aliko DJ omugwe yakuba amasasi yamukuba amasasi amanyiddwa nga DJ yali amanyiddwa nga DJ Felix Odhiambo yagenda maaso n'okuba nti mwanattu yamukuba amasasi
ekyamuviirako okubeera nti tetwalibwa mu kkooti. Kati abantu b'Embakasa baga tebayinza kulonda mutemu wabula Kyagulanyi Ssentamu yabagamba eti nedda mu mulonde yakyuka nnyo era tagenda kuddamu kubeera nti enyigira Biko ejiko okulonda kw'eggwanga erya Kenya kuliyo omwaka gujja mu 2022 mwezi gw'omunaana mu gw'omunaana ogenda okubeera nga kubeerayoko naye nga muvubuka ono Babu Owino yagenze mu maaso n'okuba nti yavuddeyo n'agamba nti eske kaseera okubeera nti ate mwana tuteekawo embeera ey'okubeera nga tutambuza obulamu tugende mu maaso n'okubeera nga tutambula. Bwatyo kandabe wano asooka bin Badru bwatyo bagenze maaso n'okuba nti yategeeza kyogedde sikitegedde era Dawa TV Uganda ate obadde obuusabuusa Dawa TV Uganda waliwo amanyiddwa nga Buusira bwagenze maaso n'okuba nti yeeyita bagambye bwe bali kubeera tukooli banna abasinga muleeta ebigambo ng'oba osinza beera nti mbikoonako naye mba mbirabye obubaka mubagenze maaso n'okubeera nti mbulaba wekitiibwa waliwo wano Nakimero Wakabi alina byagenze maaso n'okubeera nti aliko omwami waliwo omwami abadde yemulugunya agamba nti ye abadde alina byeyagala okuba nti awulira naye tuyinza kukola gwe byoyagala wulira tuyinza kukola byoyagala wulira nesinga bwetambula teri ku kyoyagala eri ku mawulire gonagenda maaso okutambula mu nsi. Nakimera akuzzeemu n'agamba n'abasiramu beetaaga okumanya biki ebigenda maaso okutambula mu nsi kuba ensi etambula egenda maaso. Waliwo Zawedde ali wano agambye naye alumba oli naye mumuleke ensinga bwetambula tuyina discipline muleke temulumba muleke ndowooza ye naye badde ndowooza ye ebwati bwagenze maaso n'okubeera ng'ategeeza emu ku message zendaba mpozi producer agenda kubeera nti apa endala tugende maaso n'okubeera nga tutambuza tusobola okubeera nga tuwuliziganya mu mbeera yonna nga begenda maaso n'okubeera nga etambula. Yalabika Busira atabuse nnyo bwatyo. Waliwo Fatuma Ahmed naye agenze maaso n'okubeera nti mwana attu atabuse agambye nti mutufu obusiramu beetaaga okumanya biki ebigenda maaso. Bwatyo bagenze maaso n'okubeera nti amanenga Fatuma Ahmed bagenze maaso n'okubeera nga attanya ensonga. Franka Chosen agambye wendi mulo we bali kubeerawo. Justin tumuyimbise aleese busama musanyufu nnyo waali Justin nkwagala nnyo. Waliwo Brian agambye nti good information yes Dawa TV Uganda egenda maaso teeka embeera. Frederick Lumbiye waffe bwali bwati bagambye omuvubuka amanyiddwa nga Hiyang bagenze maaso n'okuba nga tegeeza n'erinnya ly'Abakorea. Waliwo Nakachwa Prosi Tubat bagenze maaso n'okuba nti akirambise. Kitu Musa salamu alaikum bali kubeera nti kooli ate mpozi Maria Mujuma ayina wano kyagambye agambye nti bewe bali nnyo ku Nuupu bagiwagira ye bwati bagenze maaso n'okugamba si byange. Hassan Matanda agambye kwali awulira Dawa TV bwati ne kwali bali kubeera nti kooli muganda wange Hussein bali kubeera nti kooli nono naye akyali ku mwami oli banaye temulumba mwami muleke temugenda mu maaso n'okubeera nti mwana wattu temugenda mu maaso n'okubeera nti mwana wattu mugenda mu maaso n'okubeera nti mwana wattu mumulumba muleke. Yabadde ensobi manyi wali osooka okwogera ekigambo n'oba ng'okoze ensobi naye ate nomaana ogenda mu maaso n'okubeera nti weekyuse weenenya so bwati bagenze maaso n'okuba nti ategeeza Mutesi Wini we bali kubeera nti kooli Mutesi Wini bali kubeera nti kooli. Amin Abdallah we bali kubeera nti wooli babo balinda ticca waabwe. Zawedde yagamba kwali nnyo. Waliwo Safina wa Bobby Nuupu ye pate bagenze maaso okugamba Beswere agambye tumbize sawa mugitumbize tumuyimbise kooli nnyo yayina ensonga zenezaawo. Waliwo Safina wa Bobby agambye mitika n'akalulu kajja kuuma balinde bwati babagenze maaso n'okubeera nti agamba Safina bakaba mbulabye noza abasinga maaso n'obakolo. Irene Bisika we bali kubeera nti kooli Kim Sound Kiria we bali nnyo kubeera nti osima Irene nankwagala nnyo bambi bebamu kwabo. Fatuma Namboze agambye alhamdulillah nange munayi ngamba kyekyo kikwasaganya Dawa TV Uganda mugiwagire egende maaso n'okuba nga etambula bonna mbuza abasinga. Jessica Babirye agambye alhamdulillah naye agenze maaso n'okuba nti agoberera ensonga. Bravo comrade ye mu struggle mwali nnyo balinze class balinze kuddamu kusoma. Nuupu agambye Dawa TV muli ku ntiko ate Martin Jackie agambye nebaza nangamba thanks for the update nange kwebaza nnyo okuba nti kooli. Biden Ivan agambye mutuufu program nyuvunye munyumidde nnyo bali kuba nti ezo ng'ozikoberera tumuyimise kulaba we bali nnyo ate gwenyumiddwa kuba osindisa obubaka bungi bogenze maaso. Waliwo Kaka Fad agambye ye agambye Lumbiye gwakonye koko ate pozi Sheikh Ibrahim Kirabira n'agamba share museyaringe. Zaitun Kazoni agambye Amina Adali Hope mukwano gwange nnyo oyo nno tuli bakyali ne wa number sitia oyo kyali wange nnyo
chali wange nnyo luli balumu tulyegwako zali hope we bali kubya ensongozi kwasaganya agambye Museveni paka last nze bina kyemungamba nja kyogera yabeera nga kyamubaka busika yebaziza nnyo mu honorable muwadanku nyingi bamudoza kubaka Ramadhan Twaha Sebuma naye kwali hajati Aisha Mwonge ngobadde ogenze mu maaso n'okubeera nti ombulako waddawa balina kuwaka Bobby mutera kulabula bito kya commentinga wansaba Bobby ne profile nengenda maaso kwa profile ye n'onyumire kinde kitambula era ndoza iwe mu kubagenda maaso n'okwa nti bakinyumirwa bulijjo nga temwogerako bwati olwanga brand bagezi meso nati era munai twaitwa mwogera koko n'ensonga ensonga zibadde mu kooti kulai tulinda ekinyusi w'ekigira tugenda maaso n'okubanga maana tukikuwa Apollo Semanda asimye Apollo bali kubeera tubambi koli blood Katonda akumpeera omukisa ate waliwo atugonza Harriet naye nkwagala nnyo bambi bali kubeera nti olaba bambi Harriet najjo Katonda akumpeera omukisa waliyo Mole agambye teacher gwalinze n'abakoba ayilo embeera nga bwetambula baka bungi nnyo bengenda maaso n'okuba nti ngoberera wano bwe mugenda maaso n'okusindika naloza kyekyo Semanda musiime embeera nga bwetambula agambye nti omukulu Mary Angela Mary agambye nti mutuufu Minister n'abakoba bajja kutegeera lwaki sirimba muwandika mu kapitoleta ndowooza kyekyo kyenyiza okwandikomako mu mbeera nga bwetambula obaka obusigadde mubuteeke tugenda mbeera nga tukwasa omukwasaganya waffe wa social media agende mu maaso n'okubandukula naye nze mba ngenze maaso n'okuba nga akigala era sigenda mbeera nga sukana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wabula producer ange Malu Semakula yagende mu maaso n'okuba nti yaproducing omusajja omulungi nnyo show zonna zagenda mu maaso n'okwasaganyako zizitowa bulungi nnyo azikwasaganyiza bulungi ate mpozi yeseekabira emizindalo gye muwulira gye njogererako yagenze maaso gikwasaganya yagenda maaso n'okuteeza n'engamba ddoboozi genda maaso n'okuba nti olisitulamu koliwe vibe nengenda maaso n'okukola ekyo ate mpozi yeseekabira yakwasaganya social media ate era ga musajja waffe okuntikko baye mukulembeze waffe okuntikko kudala TV Uganda ayina wabeerawo Masansi Seka Sebuliba wobale kubeera nti ensonga zikwasaganya wabula abantu kyonna gye mpita baagala mukutu baagala channel era mmanyi nti mukulu Seekabira Seka Sebuliba ensonga eyo mugiwulira bulungi nnyo mugende maaso gikwasaganya naye nga ttiimu ebansajja nnyo abali ku kamera bali ku byuma social media bagikwasaganya n'abagenda mu maaso n'okuba nti bazzamu obubaka bonna bwegenda mu maaso n'okuwulira abantu ttiimu nnene nnyo naye nga ekulembera Malu Semakula ye producer omukulu ate mpozi yeseeka Kalule n'akwasaganya emizindaalo gyonna ne kamera okubeera nga music abalansinga ate abokutiko bo bali Seekabira ne Seeka Kalule ne Seeka Sebuliba bagenda maaso n'okwasaganya ensonga eyo ate mpozi n'okuba nti tulina social media YouTube yaffe mugende maaso subscribinga bebaliyo ate Facebook mugende maaso tugoberera no sharinga sigenda banga sukana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ensangi zino buli kimu kikyuse engeri gye tuwangaalamu